Mzima district YMPG wa muna batuze basabye kitongole ky'ebyokwerinda okubawa obukuumi kuba ebikolwa ebyokutta abantu buli olukya byeyongera mu district yeno. Bano bagamba nti obutemu businga kubeera mu kitundu ky'ekayabwe n'enkozi mu byalo okuli Kitosi wamu n'okuliraana faamu ya University y'Enkozi. Kati bagala poliisi eyongera obukuumi mu kitundu kino. Munnaaye embeera, embeera etuyisa bubi, embeera kati abantu babatto kamala. Abantu bafa tewakyali kutambula kiro. Kati omuntu yeekuuma bwekuumi n'okuggalawo akaduuka kati okaggalawo ssaawa bbiri nnyini. Batuwe kuba ku bukuumi obumala naye tetulina bukuumi. Tena okujja eno ewaffe Enkozi ezengala zensuubira nti embeera eno ebadde eri ekayabu baagitaddewo ku kumaanya ka security gizenga. Abatuuze betusanze mu kabuga ke Kayabwe, Nkozi wamu ne Kitosi bebuuza bagamba tebalina musango gwe bazza eri gavumenti obutawabawa bukuumi ne batuuka okuttibwangamu bannaabwe nga mpawo awondera. Batubuulidde nti ne faamu ya University y'Enkozi naye efuuse kattiro kuba batuuza bannaabwe bangi abazze battibwa nga basuulibwa mu faamu eno. Beerambi. Ekizibu kye tulina kati wano mu kitundu kyaffe ate tetufunye buyambi, tetunnabufuna. Bino we bijjidde mu kiseera nga wakayita olunaku lumu nga bazigu basessaalongo Kakande Badru w'emyaka 44 nga mutuuze w'Enkozi omulambo gwe ne bagusuula okulinana faamu eno. Era abatuuze batubuulidde nti mu bbanga ttono emabega babadde baakabattamu bannaabwe 14 era mu mbeera y'emu. Kati abatuuze bano babanja alipoota ezze zikolebwa ku butemu buno kuba poliisi ezituulidde. Ne bamukuluggusa nga n'amaanyi gamuwedde, ne bamusaza ekkubo ne bamuzza sayidi yawa era nenakulaga wali bwe yafiiridde. Twasanze omubiri gukyalina fresh. Tusaba ne gavumenti banaye kino ekibuga kyakula mwatu wa town council, tusaba tufune ku security lights ku nguudo nga zino ebyenjawulo eno bikola emirimu egy'enjawulo. Segera bulungi ekkubo litambuza omusenyu, amakubo gafuuta tebagakolako. Segera bulungi naye nga gawa omusolo ogwa buli kika wakiraba ne security light okuva ekayabwe paka Nkozi yeetaaga. Bo aba famire y'omugenzi Kakande nga naye yattibwa buttibwa okuli maama we nga ye Nannyonja Beatrice ne bannyina b'omugenzi okuli Nakabuye Nadia bagamba nti bali mu kutya olw'omuntu waabwe ensa gye baamusseemu nga kati bamanyi kiddako. Naye ffenna twasoose kulowooza nti kyakulimba abazira namaze kutuukawo nenkakasa nti kituufu baamukoze ki baamutemu. Navaawo n'alabika keeka yabwe ng'ali mu mikolo era baamulaba baamulaba obwedde bawo tumanyi ensonga yonna yamutuusiza okukikanga bwa kyamaanyi. Bo abakulembeze ba district YMPG okuli speaker wa district YMPG wamu n'abakulembeze abalala balaze okutya olw'okunoonyereza kwa poliisi okufuuka olutimba. Okuliwo kati kususse mu bantu be tukulembera naffe ffennyini. Ekyamazima mu bbanga okuva wetukulidde mu COVID bw'ogenda okwaliira abantu nga beetuukiriza okugenda mu 20 kumpi olabira ddala ng'ekintu kino kiyina ekikosa ekitundu ekitenkanika. Abakyamani ba wanu, bakyamani ba tumwengwa ne bakyamani abakulembeza abalala abaddirira awo ekintu kino bannaaye tuveeyo tunyonyole abantu titulemeddwa obbawo obukuumi obumala. Ekirala gavumenti watwerabira nga tukaabye nnyo ng'abantu battiddwa ennyo bwennaku tetuva mu kamera. Ye mmeeya we Kayabwe Zedd Kasula agamba nti obutemu buno buyinza okuba buva ku kisaddaaka bantu nga kati beetaaga kwekemba era gwe banaakwatako baakumwekolerako. Bassente by'ebyalo eby'enjawulo nabo boogedde ku butemu buno ne basaba Pulezidenti Museveni okuziyingiramu. Tusukiriddwa abantu bangi naye nga tetumanyi kiko kikola kiko kiva kubanga abantu we batta sigamba nti wabalina ssente wabula batta abantu abatalina ki abatalina ssente. Ekyo saagala abantu bakituwa nti oba byakola byakufuna olwaleero ate saagala abantu bakikuwa nti oba mukabe town council mulimu obuki obuyeekera. Ettemu lino lizze litambula okubira ddala ku baana bye baasaddaaka ebuseese. Bannakayabwe nsaba muveeyo kubanga ekitundu kyaffe tunoonyereze lwatse ensonga oba nsonga eri mu byamirimu kubanga olwaleero mukabe town council tulina abavubuka abali mu competition.
ettemu okwetoola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo lirabika nga lizzeemu okweriisa enkuuli ekintu ekisomooza ebitongole ebyo by'okwerinda. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.